Olunaku lwakutaano musibyeyo mutya abalabi ba Bukedde TV 1 mbe basajja mukoze olunaku olwaleero tusaba mukalire tusooke tulabe ebikulu ebikozaga olunaku olwaleero n'oluvannyuma tukomewo n'agataliiko Nfuufu mu bujjuvu ebikulu mu Gataliiko Nfuufu nga biwagiddwa Distillers, Basangibwa, and Ajana Kumbi, opposite Sherlock Holmes. Test the greatness. Oyagala kwebuza kuba Dr. Bakugu, kukeberebwa musayi, kukutuusaako ddagala wenyini w'oli, kujjanjabira waka, nabyo n'ebikwata ku by'obulamu bye wandyetaaze. Gwenyiga bunyizi star 280 hash. Rocket Health. Aw, kunia. So orange pretty, taste it and love it. Prestige Margarine. Margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So I always spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine! Ebyata teyagobye muwala wa wakanga ya kamaliriza P7 biranze. Atwaliddemu ne mwannyina. Takumala kubajjako musaayi. Ministry y'ebyobulamu erambisa engeri abayizi abali mu district eziri ku muggalo bwe bagenda okuddizibwa awaka. Okulwanyisa abeeruka yabasonze ku kibusibyeyo bizze nga tulina ebyamasanyu bingi mu kutyoboola eddembe ly'abantu ababeera bafiiriddwako abantu baabwe namwandu atutemulamuwe mu kkooti lwa bintu bya bba ayagala kubimuggyako famulandi yagiwamba